Naye kati olunaku olwaleero twebaza Ddonda Lugaba nti tutandisewo olulwana luno olwa kalica. Olulwana luno nga bwe luli mu kalica lwa bwabuwangwa, lwakulaba nga obwakabaka twagala kati obwakabaka bw'etteeso bwalese ono omusajja mumulengera nga bwe yeesibye, yeesibye emisuwa ginaatera okumubwatuka. Naye nze njagala mubuulire, ne bwaneesibwa ne yeesiba wansi ne yeesiba waggulu, kataagirye nja kugirya nga sinnaba kuwumula. Njagala okulwanako nga Ssaabasajja atudde ali wali ayota muliro olulwana. Era bwe mmala okukuba ono omuteeso ow'omulugwala ng'otandika ngonya mukemuke omunyankole nga naawe ojja, Mukama asiimwe. Abatoolo namwe gye muli empaako yammwe nja kubakuba mbaterere mu katale kabarore mukakinyumyeko eyo omulugwala jangu n'Abasoga baba musoga baba Abasoga ndikuba edi bino muyina omutwe munene, naye ku nsonga yoku ensonga y'okugema ku taita eno ndikubakobera nti muyida kubona nti omusaida agolola Omuganda mwene mwene muisaada muzibu mpegaano ndi okukuba n'omusaada omuteeso.